Abadde ssentebe wa kkooti y'amagye Meja General Vika Ruhanga afudde. Yafudde atuusibwa mu ddwaliro ly'e Nakasero oluvannyuma lw'okugibwa e India gye yali atwaliddwa okulongoosebwa omutima. He developed some complication in breathing, so we tried to rush him to Nakasero Hospital. On arrival to the hospital, unfortunately we lost him, he died. Oluvannyuma lw'amawulire g'okufa kwe okumanyika, omusasi waffe yatuuseeko mu maka ge agasangibwa Entindakigo w'olunaku olw'eggulo ng'eno abakungubaze babadde batandise okukungaana. Omumyuka we Brigadier Stephen Rwabantu n'omuyambi we Captain Richard Kakoza banyonyodde ku bulamu bw'omugenzi nti mu bbanga ery'emyezi esatu egiyise abadde atawanyizibwa ekirwadde ky'omutima era ng'olunaku olw'eggulo babadde bakamujja e India. He spent there 3 weeks. He came back home. They brought him back home. He was not feeling bad. He looked fine. Ku makya ga leero awaka we wasangiddwawo abakungubaze era muganda w'omugenzi yagenda naye India Justus Muhanguzi n'ategeeza nti e India bamazeyo wiiki 3 ng'ajjanjabibwa. That hospital called me in that hospital, which I'm told has one of the best heart surgeons in the world, called Dr. Trehan, the one we are referred to. They started doing some examinations and it was again established that indeed they had to do a heart surgery. But then we had to take about 4-5 days. Agamba nti oluvannyuma lw'okulongoosebwa babasiibudde era nga batuusa awaka olunaku olw'eggulo ku 9:00 omugenzi n'alya bulungi ekyemisana. We arrived here at around 3. Had lunch. He was all jolly. He was joking with the children. He was even showing them where the stitches were. And everything was fine according to me, apart from the general weakness, the jet lag after having been problem. Then later on, in fact, he said, let me take a rest. Agamba yatabuse sawa 11 olw'eggulo, olwo ne bamuduse Nakasero naye nasse omukka ogw'enkomerero ng'atuusibwayo. An hour later, one of the sons called me that he had become unconscious sort of and he was being rushed to Nakasero Hospital. I'm told that on arrival, he was pronounced dead. Oluguudo olutuuka mu maka ge lwonna lutimbiddwa ne bendera z'eggwanga. Afuana kityo yakusakidde eggulire lino Kurabukere TV.